omusajja ow'olubuto olutono awooma okusinga ow'olubuto olunene. Ngamba okuwooma mu kwezina sigamba okitegedde. N'olwekyo musale embuto mutuwoomere, musale embuto mutuwoomere. Omusajja ow'olubuto olutono awooma okusinga ow'olubuto olunene, kuba nti ow'olutono ayanguyirwa abakazi naye ow'olunene abakazi balowooza mbu alina akasolo kanene era ebiseera ebisinga baba bamutya naye nga nedda. Hello mikwano, balamusizaako abanyagange nga nze Senga Fife. Olunaku lwa leero tukomyewo ne programu endala. Programu ya leero egamba nti kiki ekireetera abasajja abayina embuto entono okuwooma. Ngenda kumenya ebireetera abasajja abayina embuto entono okuwooma era mpozi n'okwencouraginga abaami abayina embuto ennene nti kiba kirungi munange okusala ku lubuto n'obeera nga si lunene nnyo. Olwo nno munange n'oyanguyira okukola ki? N'oyanguyira ebintu by'okwegatta oba ebyokwezina. Kirungi nnyo omwami okubeera ng'alina olubuto nga lutonotono, naddala abaami nga bampi. Olwaki ti omwami yenna wabeera nga mumpi ate n'afuna olubuto, ebiseera ebisinga munange no kibuza omukira oba kiguyimpaya. Kati nno n'osanga obuzibu ng'oli mumpi ate nga omukira nagwo mumpi ate ng'olina olubuto. Kiba kitegeeza nti ebiseera ebisinga tekibeera kyangu ku bintu by'okwezina kubanga obeera tosobola kola ki? Obeera tosobola oluusi kutuuka mukyala bulungi. Jjukira singa mubeera mukola missionary, eno style gye bayita missionary, okwebaka ku mukyala bw'oti ng'ate olubuto lunene, omukira guno gubeera tegumutuuka bulungi. Kitegeeza omukyala aba alina kwetetenkanya okulaba ng'akola ki? Nga ayitawo. So n'olwekyo kyandibadde kirungi omusajja n'abeera n'olubuto nga lutono n'asobola okuwooma obulungi. Ensonga endala lwaki abasajja abatono nno munnange bawooma nnyo, ensonga endala yeero nti takumenya. Abaami abasinga tebamanyi nti nno omusajja waaba azina omukyala era nga mukola missionary style, toli supposed kunteekako mubiri. Oyina kubeera mu bbanga awenja okuwoomerwa n'oku-enjoyinga ng'onzina. Kulwokuba nti oba tontaddeeko ki? Oba tontaddeeko buzito buli. Naye buli omusajja wabeera ng'alina olubuto nga lunene, katugeze ndowooza tujja twalirako ne sayizi ye nga nnenemu, n'agenda antuuzaako omubiri guno eno, abeera nnemesa okwetaaya, wabeera nzina. Ekisooka mba sisobola kyusa kiwato. Okitegeera kubanga aba nekkatiddeko. Ekyokubiri abeera ntamya okwezina kubanga mbeera nkimanyi nti wanvaako ngenda kulumizibwa ekifuba. Kyova olaba abakyala abasinga w'omuzina leero enkya batayagala muddamu olw'okuba nti obeera omutaddeko weight. Ndoza tutegerekese bulungi. Ekintu ekyokulala, omusajja ow'olubuto tanyuma kusokolayo kasolo. Ekirala omusajja ow'olubuto tanyuma kusokolayo mukira anti guba gwa kunoonya bunoonya, olubuto lutudde ku mpale eno olina okusikayo omukira wunda. Okitegeera naye ate ono eyawewula akabuto dakiika wali mba nagusiseeyo dda nga namusumuludde dda. Naye ono munange ow'olubuto olunene abeera wakutetenkanya okulaba ng'okola ki? Ng'osikayo omukira. So tekyanguwa nnyo era ne wetubeera wali eri mu mbeera zineeno ezaki? Mu mbeera zineeno ez'okubeera ng'oyagala okumunuuna ku mukira, omusajja ono ow'olubuto olunene si kyangu nti guba tegwesimba bulungi. Yinza okukutamu okukola ki? Okugunuuna. Kati ate oli ye ow'olubuto olutono ye waayitira okuba ng'abeera flat. Okitegeera tinowemba wakumunuuna kinyanguyira okukka ne munuuna. Era ekirala kyengenda okugamba ti era omusajja ow'olubuto olunene ebiseera ebisinga tanyuma ku buvuga.
woba ng'obadde oyagala okukola ki okumuvuga oba okumuwalampa kulwokuba nti aba waggulu nnyo oba kiyite ntya tinga womuwalampa wooti n'omutuula waggulu ebiseera ebisinga tobaako nawe weekwata naye ate ono w'olubuto olutono luli flat obeera osobola omwekwatako oba omukwatako ki mu kiwato kati nno ne weesonda wetujja ku nvuga eno ey'okutunula emabega nga ebbina lyeritunudde mu maaso eno ery'omutwe era ebiseera ebisinga omusajja ow'olubuto kiba kitono kiba era ebiseera ebisinga omusajja ono ow'olubuto olunene kiba kizibu kubanga mba nkunukidde nga mutuddeko mba nkunukkira naye ono waakawata akatono nsobola n'okusimba emikono emabega ne muvuga nga nkola ki nga siina buzibu bwonna so era nja kuddamu ŋŋambe nti omusajja ow'olubuto olutono awooma okusinga ow'olubuto olunene kubanga ab'embuto ennene ebiseera ebisinga biba byakwetetenkanya so n'olwekyo nja kugamba abaami mufube okukolako ku exercise musaleko ku mbuto si mu bubi oba okitegeera tusobole okubawoomerwa nga nammwe mugamba nti waliyo abakyala abatawooma era ebiseera ebisinga muwa nno ne sayizi omunene ennyo oyo tawooma naye munnange n'omunene ennyo omwami ng'ate alina olubuto olunene asobola obutakola ki asobola obutawooma era ensonga endala kyeŋŋenda okuwa ku mwami ow'olubuto olunene lwaki ayinza obutawooma nga mubadde mwezina ensonga endala yeeno nti wetutuuka okukyusakyusa ku styles ez'enjawulo ebiseera ebisinga ye aba yeekooyedde dda nga yabivuddemu kubanga tasobola kutagala nti ddeeno ddako wano oba okitegeera so ate ono nno y'olubuto olutono oluli flat ye kiba kimwanguyira kyasobola okukyuka n'akuzinamu nga okujasiti okutamye olubuto lwe luba terukoona ku bbina omukira guba guyingira direct naye ate ono w'olubuto olunene w'obeera ng'akukola ng'obadde okutamye gye tuyita dogi abeera takutuuka bulungi kuba olubuto luba lukoona kuki ku bbina naye ate ono w'olubuto luli flat y'omukira guba guyingira direct oba kitegeera so era nekikomekkereza nga tugamba nti ow'olubuto olutono awooma okusingako ow'olubuto ki ow'olubuto olunene kati wetugenda ne bino eno mu sitayo zinene ez'okwesitulamuuko waliwo sitayiro eyo gye tukola abakyala ate ngetuwoomera nnyo ng'omwami atudde ku buliri n'agolola amagulu ng'atudde ne yeesigama ekisenge n'agolola amagulu gwe n'ojja n'omutuulako waliwo eri gye tugamba ey'okuvuga ng'omwami yeebase eno tugamba ng'atudde kati gwe omutuulako nga nawe otunuzza emabega amagulu gy'agatunuzza oba okitegeera kati w'omutuulako omukira gwe ne gukuyingira wano eno n'obeera nga wenyenyamu katono kyanguyirwa era ow'olubuto olutono ky'ow'olubuto olunene era nsobola olemererwa mumutuulako kulwokuba nti olubuto ene mabega luba lukola ki luba lunkoona oba okitegeera so kyandibadde kirungi abaami emusala ku mbuto tusobole okubawoomerwa oba okitegeera so abaami ab'embuto entono keep up mukole exercise mu maintaininge omubiri ogwo kubanga kikulu nnyo kubanga omwami era ow'olubuto olunene w'omuteeka nnyo kwennezina eya speed nga speed eno gye tuyita embi nti bayo ziri embi era aba tasobola kulwokuba nti ye akoowa omutima gukoowa mangu era ne bwe tuba tugenze mu lutsi ez'okwezina okitegeera omusajja ow'olubuto olutono ono asobola okuzina lutsi eziwera okusinga ono w'olubuto olunene ye asobola okuzinayo kamu bubiri mbagambye nti buli w'obeera n'olubuto nga lunene kikekkereza omukira ebiseera ebisinga ti olubuto lunene luli omukira ne gukendeera so n'olwekyo abaami
mukole exercise, musale emibiri, musale ku mbuto tusobole okubawoomerwa ngambi tusobole okubawoomerwa nga namwe omukola ki nga namwe omutuwoomerwa musibe bulungi musubscribing ate muliking mumale Senga Fifi nja kudda leero beeta akalala temwerabira sharingako ku videos zange eri abantu abalala abandyetaaze omusomo gwa Senga Fifi mwebale kumpagira bamikwano kubanga channel yaffe ekuze. Bye.